wa Sunday mpisa makaga Paulo Kakumirizi yena abantu bokuja mu ekerezi yene ya St Joseph Nansana okusaba kono okusoma nabwe kityo ngabiri mu 7 Augustine 2017 tewali wo kyachuka besula mu deni okuja basusuuta omukamolo ebirungi byabakoledde wabula mu ngeri etali ya bulijjo muwalawe Christine Nanyange yasigala waka okwetegekera misa enkulu eyali ey'okujaguza olunaku lw'abavubuka mu kisomesa kye Nansana. Muwala wange oyo n'agamba senga we nti senga ngenda kusaba emisa ey'okubiri waliyo emikolo gyaki gy'abavubuka kati ne tubaako meeting ze tugendamu ewa mwannyinaffe ekaabanyolo. Kakumirizi ewaka yakomawo mbiseera byakawoza masiga ze ssaawa nga 3 n'ekitundu ez'ekiro wabula nga Nanyange takubikako kya mulubaali yawalirizibwa okugenda ku kereziya emikolo we gy'abadde bambuulira ekyatuuseewo kati bwe ntuukawo nga mbannyonnyola ko nze muwala wange sibaddeewo naye wayinza okubaawo ensonga eyagudde mu eriya mu kitundu muno engeri gye sibaddeewo ebanga nti aa tetulina nsonga gye tumanyi n'enkulu osinga nengenda ku poliisi eye Nansana ne bampaka lifalensi newe bwakeerera Nanyange yali takomyewo waka nga zengendako eyo owomuwala we gwe bayimba naye mu kwaya nga mbuuzaayo nga mbabuuza Christine yayimbye mu misa nangamba aa Christine teyayimbye ebirowoozo byatandika okumutambula nga kuno kwogasse n'okweraliikirira zikusinzira ennaku ziweze nze sikyalina na mutima gukola olowooza mwana buli ssaawa. Kakumiriza agamba nti amaze emyaka egiwera nga yayawukana ne nnyina wa muwala we nga yabadde amukuza ne mwannyina Jane Nanyonjo n'ebitabo yaleka abisabise n'abiteeka mu ntebe awo kati emitima gibeewanise ng'eyabuulira ow'olugambo ti Nanyange yandibanga zembu yagezi kunta olw'ekittabakazi ekikyase mu disitulikiti ye Wakiso. Ekyo nakyo nina okweraliikirira mu mutima. Ono yagendako ku laadiyo ez'enjawulo okuyisa ebirango kyokka wano bafere be baatandika okumukubira amasimu n'okumusoka ensimbi. Nze nvuga mmotoka yankubira naye soka osindikira 12 naye mbutuufu sinza nakugamba nti nali ndowooza nti mufere nazisindikira weggulo limu. Nanyange tutegeddeko nti muyimbi mu kwaya y'abavubuka wano ekitwalirizza okutambula n'ekifaananyi ky'okuzuula amazima. Nali mulabyeko. Tuyimba naye mu kwaya wano kyokka ono atubuulidde nti Nanyange ne ku lunaku lw'abavubuka lwennyini tebaamulabako. Lunaku olwo sijjukira kuba nti yaliwo nikuba ne mu practice teyaliimu. Bwe kiba nga ddala kituufu nti Nanyange teyatuuka ku kereziya nga bwe yali asuubirwa ekkubo lino mwe yayita teryamanyi gye lyamutwala wabula n'enkolagana wakati w'abazadde be abaludde nga tebabeera wamu wandibaawo ekyokuddamu. Mama w'omwana era okutwaliriza obudde ebbanga okugendako essuubi nga ndirinako nze ateekwa okuba katakutta essimu ngaate nagikebedde ne ku mobile money ng'ereeta amannya geego nekimpa ekifaananyi obudde okugenderera nti mama w'omwana alabika yakola ki yaayina omwana. Tufubye okunoonya nnyina wa Nanyange nga ye Jessica Namubiru okumubuuza ku bimwogerwako ng'ali ku lukomo lwa ssimu yeganye okuba ng'alina kyamanyi ku mayitire g'omwana. Sawa nakitegeera nti yabula. Omanyi gy'ali? Olulwa nga kitawe ndowooza ye naye ng'endowooza ye yajalooza nze nina obukakafu nti omwana asimuyiiza n'omwaka nga kumukitundu nga simulaba. Kyokka Namubiru agamba nti omwana ono lwe yasembayo okumulabako yamulombojera ennaku ssengaawe Jane Nanyonjo gy'amulabya ng'osanga ye yamuviirako okudduka ewaka. Nanyonjo yeegaanye eby'okukooza omwana akajiri. Endowooza yange yaŋŋamba nti ewaka bamuyisa bubi. Tyani amuyisa obubi? Yaŋŋamba ssengaawe yaŋŋamba amuvuma avuma ebigambo eby'okumulangira ne mugamba mwana wange ebyo si ensonga kitaba kuweera n'osimaguma kasita okuzze. Nze Christine okumuduumira kwange kitabo era madde muduumira nnyo kitabo. Poliisi ekakasizza okubula kwa Nanyange wabula wadde tebalabikidde ku kamera zaffe batutegeezezza nti okunoonyereza kukyagenda maaso kati ssabbiiti ebbiri Nanyange z'amaze nga talabikako zongedde okukeeya essuubi ly'abantu be ng'oboolyawo poliisi yeetaaga okwongeramu amaanyi mu kuzuula wa watuufu omwana ono waali. Abakazi bangi abazze battibwa Nansana n'Entebbe wabula ng'ab'enganda zaabwe nabo basooka kubanoonyeza kaseera nga tebalabika wakati mu ssuubi nti bandibanga enkuyege zikyabakubira enduulu.
Solomon Kaweesa, NTV Kusawemu.